Mi ayitibwa Muhammadi bamhangi bamuse bamusayidde ogw'okufa era natibwa okusinziira ku mateeka ge Saudi Arabia. Abeewaabwe bagezaako okwegayira famire omwafudde omuntu ne bagamba nti ne bw'otuwa kamiisi ne bw'otuwa abaha ebyo nno bibuga ne bw'otuwa obwakabaka bwe Saudi Arabia tetusobola kumuleka kubanga eteeka ligamba brad for brad. Mikwano gyange abali ebuwarabu kituiraga ki olaba munansi tebasobola kumusonyiwa ate gwe sawaaga bwe yajja okwoza ebintu mbegayira nga mbagamba bw'oba ng'oli driver drive carefully. Wegendereze n'okusinga bw'olina okwegenda newankubadde ng'abantu bayeeyo bavuga bubi ali e Saudi ali e Qatar ali e Dubai omuntu ali mu house wegendereze abaana boolera emmere gy'ofumba so that tokomekereza ng'ate ogendedde mu bintu ebitategeerekeka. It is serious in Arabia. Abantu abagoberera enkola ya sharia okufa okutta omuntu okusalira omuntu omusango eyambe then kyangu nnyo we twogerera oba tokyaliwo. Kaino mikwano gyaffe abagende ebweru mutegeere nti eyo nsi ndala tewabaawo kulonzalonza. Mwoyo gw'omugenzi Mukama agumuse emirembe ne nkujjukiza nti tukyalina emirimu bano bameidi abantu abagala okugenda okukola ekata abagala visa ze Canada kola sono zo 777-35283 netake weeri ojja kujja okukola registration tu processing ebintu byo ate otambula okugenda okukole.